Ekibuga Kampala n'ebitundu ebikiriraanye biyimiriddewo ku mmere eva mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo. Wabula ekyeya ekyamaanyi ekisaanikidde eggwanga, Bannakampala bandibanga nabo boolekedde akaseera akazibu olw'okukendera kw'emmere eyingira ekibuga. Olwaleero tutuuseeko mu butale obw'enjawulo okumanya emiwendo gy'emmere bwe giri, naddala mu kiseera ng'ebitundu ebisinga bigoyezebwa enjala. Wano mu katale e Kireka, abasuubuzi b'emmere ge bakaba ge bakomba olw'ebbeeyi y'ebirime okulinnya mu kyalo gye babisuubula. Abatunda ennyaanya batubuulidde nti bokisi gye baagulanga 25,000 ng'ekiya tekinnagwa, kati bagisuubula 50,000. Kati kano ke tutunda nnya 10, zino bwezi tutunda ennyaanya 4, 12. Bw'otuuka ku batunda ebijanjaalo, obutungulu, ensuju n'ebirime ebirala nabo bayimba luyimba lwe lumu. Obutungulu tubaye tubusuubula 15,000 naye kati bwalinnye 18,000, 17,000. Ebijanja kisinziira ebbeeyi, tebirina bbeeyi. Oyinza obisiŋŋaana 17,000, 15,000, bwe bityo 13. Abafumbi b'emmere nabo bakaaba olw'emmere okugibaseera ate nga ne bwe bagiguza nabo bali kye kimu. Kati akawunga ka 2,500 ke twagulanga 15,000. Kati ono alina ogifumba naye ayagala okukola ki? Okufunako. Kati emmere aba alina ogiteeka ku miwendo egya waggulu. Embeera teyawukana mu butale obulala okuli Kaleerwe, Busega, Banda n'ewalala. Bwe kituuse ku matooke ne gujabagira, mukyala Ssanyu atunda matooke era ng'atutegeezezza nti olw'ekyeya amatooke tebakyagajja Masaka na Mbarara, nga kati bamumantamawammante mu disitulikiti okuli Kasese, Mbale n'ewalala. Naye waliwo galinnya n'olabira ddala ng'onoonya amatooke ne gaba ngatunda 5,500. Kati ne tubeera nti embeera etunyigiriza, tetufuna. Ssanyu agamba nti kati ekyeya kino kyandibadde kizibula gavumenti amaaso okuteeka ensimbi ezimala mu minisitule y'ebigo tebiraze okwenganga embeera ng'eno. Bannange bagezeeko okuyamba abantu, babawa amagezi g'okufukirira, babawa amagezi amalongooseemu, tulabe ng'emmere yeeyongera, n'ekyo ekyeya tusuubira tekigenda kusalako. Minisita w'ebigwa tebiraze Hira Roneke naye akkiriza nti embeera eyonoonese nga kyetaagisa okugikolako mu bwangu ddala. We as government have to do something to regulate the price of food. Yadde ng'abakugu mu nteebereza y'obudde baavaayo ne balangirira ng'enkuba bw'esuubirwa mu gwokusatu, ebbula ly'emmere liyinza obutaggwawo mangu era nga kino kyakukuumira emiwendo waggulu. Habad Ziwa, NTV ku saawa emu.